nsanyusa ebbala abasimanya gange enzeko emigabo saala eno esaluuni yange muyingire. Bendeza kujimanya. Nali nasoka kubeera muzadde w'omwana ku CDC. Kati ebiseera ebyo nalinga nzijangayo okubya omwana. Kati Aunt Solome n'angamba, ye Sara, wabeera abakyala abaseevinga singa naawe osobola okuseevingangayo sente ezo zonna z'obeera ofunye osobola okuseevinga n'oba nga weeterekerako ku sente. Emugamba ngamba kirungi wamma nange kantandika okuseevingangayo ku sente. Era ne ntandika awo mpola mpola ebiseera ebyo nga tutuula eyo emmanju wa chaaki. Mukeka nga tubeera eyo nga tu abakyala tubekola mu gurupu ne tuseevinganga mu butabo bwe tutyo ne tubeebala gurupu abantu nga bwe tuli mutulanga nga buli lwakuna tuleeta sente zobeera ofunye zonna naye nga tutandikira ku 2000 ne tuseevinganga mpola mpola bwe twava awo ku mukeeka ne tudda waggulu mu bbanka era neebaza abapendeeza okubanga batubeererawo ne batulaga ki ekyokukola okubanga naffe tusobola okwekulaakulanya. Bizinensi yange eno ngimazeemu emyaka 10 naye nga era gonna tegabadde maanyi gange kuba natandika okuseevinga ne pendeeza. Ntandika okuseevingangayo mpola mpola ze nfunye, banfunye 15 oba 1,000 zonna ze mba nfunye ne nseevingangayo. Kati olwaseevinga nalaba nga mpezezaayo nenyera ne nsaba looni nga nsobola okumpa ku looni ne nyongerako mu bizinensi yange ne bangamba ye tusobola okuwa looni. Ne bampa looni ne nyongerako mu bizinensi ne nkola kati ate ne ndabawo enjawulo. Ndaba nga kati buli nga bwe mbadde nkola nga siri nabo nga ndaba kati enjawulo w'eri nga neeyongeddemuko ne ngamba kanzireyo. Ne nzirayo ne banyongera ssente era nenyongera mu bizinensi ne nteekamu ebintu ebirungi ne nteekamu ebiviiri nteekamu ebizigo kati ne ntandika okukola nga ndaba ebintu bitambula bulungi ne nteekamu ebintu kale bye ndaba nti bino ku kasitoma bijja kuba birungi nenkola era ne ndaba nga enjawulo w'eri. Ekyansikiriza okuyiga guno omulimu gw'enviiri nalinga ngwegomba nnyo nga buli lwendaba gwe bakozeeko nga mwegomba nga kale oli abaani amukozeeko ng'anyumye ng'alabise bulungi nga nange muli nga mpulira njagala nkikole bwentyo neŋŋamba nkoze ntya okuyingira omulimu ogwo nembanga nekibeera nga kirooto kyange ne nsitandika okuseevinga mpola kati we naseevinga nendaba nga mpezesaawo ne mpangisa ennyumba. Era natandikira mu kayumba nga katono nnyo naye nga ngamba kankole mu maaso eyo nja kufuna awagazi. Ne ntandika okukola mpola nga bwe nseevinga nga nfaayo nnyo okulaba nga kasitoma gwe nkozeeko nga afuluma nga asiimye kyemukozeeko era nga buli kasitoma gwe nakolangako nga nfaayo nnyo okulaba nga asiimye era bwe yasiimanga ng'aleeta omulala n'omulala ng'aleeta omulala era bwentyo. Ekyavaamu ne neeyongerako mu maaso bizinensi saluuni ne nfuna engazi kati saawa ze musaluuni gye nnemu kati ngazi nkola tewali buzibu bwonna kati amagezi ge mbadde mpa munnange yenna yandyetaaza okukola bizinensi toweetya bizinensi yonna gy'oyagala okukola gikole ojja kutandika mpola paka ojja kulanga ogenda mu maaso naye ekikulu bwe byonna kuseevinga. Bw'oba oseevinze esenze oba oseevinze zikuyambako n'oyongeramu mpola ojja kulaba mu maaso eyo nga bizinensi yeekuze nga nze bwendi. Naye neebaza nnyo abapendeeza kubanga bambeereddewo era kati siri bubi omulimu gwange mulungi gweyagaza abaana bange basoma nange nkolako byetaago byange ebimu. Omulimu gutambula siri bubi ndi bulungi okutwaliza awamu neebaza nnyo abapendeeza olw'okutuyamba nga kuseevingirangako ku sente zaffe ate naffe netuyambako nnyo mu bizinensi zaffe kuzikulaakulanya. Njagala kukubiriza abantu mwenna
abandi etaze business za mukura akulana mugenda kupendeza jabba yamba business za muzikura akulanyi mukama wawo mukisa.